Azaje najyo tusizaka engalo era nkubuza konti osibye te mwebale kuyamba bantu mwebale nyo mwebale ddala atana subscribing ku mukutu gwaffe subscribe onyiga mu kigambo subscribe n'onyiga ne kadenga buli story gente kayo giraba lwayo tulina omwami wano omusajja mulema yalemala emikono okugulu n'omukono gumu olwaleero eriiso ddwadde mbu abasawo bamugamba kibaagala kubeera nga balijjamu twagala tuwuliremu ku nsonga ze yalemala atya amagulu gombi bo bakadde bali ludda wa n'ebirala ng'ebyo sebo anjuma bakuyitaani amanyi tamale mama tamale oli wa myaka emeka ana mwebiri ana mwebiri bakuzaala wa kyamiraka yabwe ningenda ekumula yafe kale yegun ye kitundu kyalo ate kyalo katebe kyalo katebe bakadde bo gyebali mama yaliyo te aka magulu ga yalwala amagulu kale kino nagira yenge enjogera yali mulimi yafa danyo myaka ndozangu myaka nga 15 wasoma po. Tasum. Wasoma. Kuzena ani. Era kuzene mama. Ole maladi. Nani wana ntari sokutengera bendi ba mwana batengera bisenge. Polio. Polio ya kulema. Nali mazachi nachi. Amagulu gano no mukono guno gwakono. Ebisobola kwa. Ebisobola. Kati kwa mwusajja wa wasako mchala. Mchala. Mchala nabara. Mbameka. Babidi woka. Nasento uzitja wa ila kwa kola mwini kuchi. Na ninji la urgata ngo bandete mkata. Kwa kola ngato. Ngato zitia. Kuzidavidi. Kwa kutunga ngato. Kuzidavidi. Manyo kutunga ngato. Mami. Ngofuna mwusajja ngato. Kali ngabo manyi yo cyaro ya genaga mari ajya kurya ibiriye woruki no gira no tunga kare kora kora ka preke te aya linda becharo abecharo tuba ina nyunga tuni kati bali na nyese kati uru mucara wa muwanga ki cyara ni mucara mucara bagala sente wa muwanga ki mucara bagala sente wa muwanga cyo uwo Tuwali. Nakuzali abana babeka. Babiri. Abana babiri. Kati abana beka nachi. Omwali miaka 14. Kalaka. Inakomulenzi. Bona bawala. Bona bala mposi bale. Sibala sibale. Bona bala. Kati omuchala ali ludawa. Ali wawe muchala. Che cha mutwala. Kale yale enna bieta ko yaeta ngangai. Ngayi waiso sobola sobola ogwe nga gende waka nagende kati cheche kuleso wano mama kata jagala kunyamba ye nunga bofulira nga jagala kunyamba liiso yino lindye ubiri ali liiso ya tandikalitia liiso ya tandika nga bunde waka nga likwata mamala ya tandikalitia Miezi jiri nga itano. Mwene, kwa hindi jira wendi wende waka nga liku atida mwini. Maladi takuwa. Yito kwa hindi kwa mkato. Katili wali umusajja wate ya dawa mpe dagale yo. Mchalo. Awela ato mjitake. Ama kubia dagale ye. Katili mezi jawa na nagamba. Ili sori jawa kudidi ganyi. Kanezje mulago Eriso ligani. Liganye. Kati nje mulago wajja ti mulago. Mulago mazo mwezi. Mazo ndoza nga mwezi gumu. No wichinge nga bibi. Ngira katolimba. Eh ma. Mulago mazo ubanga chi. Wichinga zinga bibi. Eba kugamba batya. Banga mati eriso yo yetaka sikani. Mana ndaba Solo dukola obodi jam. Skani ya siti. Skani bali bangambi mtoe sa. Wajikola. Kecha kugami mtoe.
I mama yasina sente. Wajani sente feka. Sente za singa na bampa kida kagari kanga ba taxi. Nene mtuwale ita. Kagari yukati ya mchalo paka walipata la weta. Ata kama weta nwe mama. Nga wana yukulia. Yukulia alia. Ati se wanitulia kusi. Kajakala mama kulina kunyami. Nga wajila kulinza simba. Nga wali amba wala wana. Nga wana kunyami mama. Nga wakame. Nga wana kunyami. I'm going to go to the camera. Musajja ono tusobodde omukunganyiza emitwalo 36 era nzirina wano naye olw'okuba nti tusalako eza mobile money tulina emitwalo 35 twagala tuzimuwe 10, 2, 3, 5 twagala tuzimuwe agenda atandikirawo obujjanjabi bw'eriiso sebo sente zizino nyanza mama ne taata banga banyami era ngenda kati mudwaliro taata mudwaliro bizinesi Mama,